Hello? Hello, Sebu? tukwanirizaako ku mukutu gwaffe guno gwa Online Media Uganda. Sebu? Tuwulanganye newankubadde obadde olina by'okwasaganya naye olunaku lwaleero nsazeewo nkunoonyeeko omulungulungulemuko ku nsonga ezibadde mu ggwanga lyattu Uganda ssaako n'ebigambo ebiyitingana essaawa zino eri ggwe ne famire y'omwami amanyiddwa nga Tamale Mirundi siniya omulwadde. Sooka obuze abaliko Online Media Uganda ate tutandike ne show yaffe ey'olunaku luno olwaleero. Mbalamusizza nnyo nga abatuwagira ebbanga lyonna mwebale nnyo okusapootinga online media kubanga online media nemuzeyi Muteesa okukola be bantu ndowooza kye bayita mu mawulire okubeera nga bali balance tebalina kyekubiira. Tubadde tubulanganye nga tuli mu kunoonya ensonga enkulu eziruma eggwanga lyaffe. Nagambye ekigambo ggwanga kya Luganda n'ekigambo nsi kitegeeza Buganda, tekirinayo tekitegeeza London. Tubadde ku nsi yaffe erimu Ssaabasajja Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda Edward Ronald Frederick mu Kimera Mwenda Mutebi owookubiri, Mukama n'amutuddiza ngera bwe wamulaba. Akaseera ke mbadde nga sikulaba mbadde kutambula ogenda okusaba essaala ez'enjawulo, okusaba essaala wano ng'otadde emikono gyo n'ebigere n'ekyenyi kyo ku ttaka ly'Obwakabaka ennyini kwali n'omusabira n'ogamba nti Mukama Katonda amukomyewo ng'era bwe yamukomezaawo. So tubadde mu kusabira omutanda nga sikira nnyo okubeera nnyo mu kibuga ebiseera ebisinga mbimala mu nsozi lwakuba ffe omulimu gwaffe w'obeerawo okolera era budda wali n'otuula nga abantu balaga nti eno gye natambudde ebukeekabuliriraako abantu baleme kulowooza nti online media tugikyawa be bamu ku bannamawulire be tusinga okwesiga era mbeebaza nnyo okutuwa amatu gaabwe esibo. State away. Tutandike n'ensonga eya Tamale Mirundi Junior. Ndabyekawo ka video ndowooza abali ku Media Uganda ke ntandisizza nga tetunagenda mu show mukalabye. Ka video kano nga kavaayo nga kakleyiminga YouTuber omu amanyiddwa nga kanka ka Peter Emmanuel Junior. Ate nga mumanyi bulungi nnyo nti mukwano gwa Online Media Uganda. Ka video kano ebigambo ebirimuko bigamba mbu tewafunye lukusa kugenda mu ddwaliro kukuba mugenzi bifaananyi nga Tamale Junior bakleyiminga ne bagamba n'okugamba nti nno bakugambye vidiyo togiteekayo tebanoonya buyambi bwonna naye still n'ogaana era onaayogera nti nno ggwe yakimanyako nti nno wali oyagala kuwa taata we Tamale Mirundi Senior obutwa nga ye wakleyiminga. So betujawo ensonga eyo. Mbeebaza nnyo bannayuganda mwenna abawulira ensonga naye era ogenda butereevu ku nsonga. Kyalwatu nti muzeeyi Tamale Mirundi mulwadde ebbanga lyalwalidde lisusse mu wiiki ebbiri ye kati ateredde ali mu ddwaliro ekisubi bamujjanjabye bulungi. Twebaza nnyo eddwaliro ly'ekisubi okutujjanjabira muzeeyi waffe Tamale Mirundi. Ali mu VVIP ngera omukozi wa gavumenti ngera ne kaliba ye ng'omuntu era abantu abategeera embeera y'omulwadde bw'eba eri baba basawo tabeera kankaka tebibaamu mutabani na mukwano biba bya musawo. Musawo yamanya nti omuntu mu bulwadde bwe atuuse wa ulanze okubategeezaako nze omu ku bantu abangi ennyo abagenda omulabako ate nga si gwe gusoose. Yasooka kujjanjabirwa waka ne waka namulambula emirundi egisukka mu esatu naye kati embeera bwe yasukkirira okubujjanjabibwa waka ne bamwongerayo ekisubi mbadde mmaze ebbanga nga sikola ki kya mazima nagenze mu ddwaliro naye okugenda mu ddwaliro nabadde nze simanyi gy'ali era okukusiigira ekifaananyi obulungi nnyo ku mbeera ya muzeeyi Tamale Mirundi
alimu VVIP section eyedwa lino lya St Mary's eriye Kisubi mpula ulonyo kigambe ekyo kitegeeza nti alika abajjanjabi n'obukuumi obwetaagisa era nga n'emulaba ayita mu kusunsulwa okwaki okwenjawulo okumutuukako ensonga lwaki obadde tomumalaba muntu yenna wa mawulire oba waaki asobola kubuulira mbeera yaaki ya mirundi mwali yatamale mirundi nga mukwano gwange bwe tuwangadde nga naawe okimanyiiko nasooka kukola naye ku TV ebbanga ebbanvu nategeezeddwa mu ntegeeza gisijja kugamba nti aneetaaga n'antumya kuba mirundi ezo okumala ennaku ssatu nga taanabye kimuzibu wali abuuza kanka kaaliwa era n'antumya ne nkola enteekateeka okugenda mu ddwaliro kukola ki okumulaba ati mu kumulaba njagala kutegeeza ekyamazima SFC ekuuma taamale mirundi SFC ku ddwaliro yeeriwo yeekuuma taamale mirundi mu katambi ako k'oyogedde mubaddemu nti nze natutte kamera mu ddwaliro era nsaba okukutegeezaako tiddwaliro lina administration bw'oba oyitawo ku ddwaliro olina w'osooka otuukira ku reception n'otuukira bonna ne bakusunsula ne babuuza ne gy'olaga nti okkiriziddwa okugendayo so nkutegeezaako mu butongole nti bwe mbanga bwe kibanga kituufu yakyogedde ndifaaliga ku kyeyayogedde bwe kibanga kituufu nayise ku ddwaliro ne kamera nasunsuddwa okuziyisaawo tamale mirundi yantumizza ng'ayagala okutegeeza ebifaananyi byabadde obibbirira bubbirizi ng'otunuulira akatambi ekifaananyi ekibbirire kiba mu ddirisa kiba wansi wa kitanda kibaawo n'ebintu eby'obustructinga mu maaso ebifaananyi byonafulumizza si bifaananyi kyokka vidiyo ng'omulwadde atudde newankubadde nga najjeeko amaloboozi mwabaddemu n'abantu abasukka munaana era yampadde specific instructions nga ntumizza nti ayagala okutegeeza abawagizi be abeetoolodde ensi eno nti ye nga ye tannasabako ssente wajjeno sali musale era vidiyo yabadde specifically okutegeeza abantu nti nga bwe biyitiŋŋana mu mawulire taamale mirundi aimpruvinga biruzize tannaba kwegayirira ku muntu yenna kuzisasula era obubaka obwo yabuyise abuyise mu nze ngera bwe tuze tukola ebintu ebyaki ebyenjawulo muzeeyi taamale tubeera ne weekly show ebeera ya lwa sande so bwagibisinga emirundi emingi njagala okukutegeeza nti naawe yali akozeeko naawe vidiyo ne bannamawulire ab'enjawulo naye gwolowooza webuza ekibuuzo era lwaki yatumizaani kanka kapita tulina omukwano ogw'enjawulo ne muzeeyi taamale musajja mukwano gwange nnyo ebyama bingi ebiri mu nze nga nange muterese ebyange bw'aba yeetaaga okubaako ekintu kyonna kyakola nga kinaaba kya lwatu amanyi ndi musajja wabuvunaanyizibwa okimutuusiza yonna gy'ayagala kikole ki kituuke so specifically yanteeseteese n'ampita naŋŋamba nti jangu era nempita mumitendera gyonna nga bwe nkugambye egy'eddwaliro nensaba ne ku ssaala ya ssaawa omwenda eyo essaala ey'obusaasizi mbukatuliki tumala ogikwata ne tuyingira okumulaba n'ayogera lwatu naŋŋamba kankaka nampa ebiragiro specifically genda ogambe abantu bange nti obulamu bwange olwedde njogera kuba we twasembayo mulaba yali n'okwogera takola ki ayogera abantu baleme kubeera batye nnyo nti omusajja tajja kuwona wendi nze njogera ana n'ekirala nti nfunye obubaka nga bagamba nti nze nawandiikira genosali musala omusaba ki sente gamba abantu nze sirina busobozi era saalyagadde era sikikolangako kuwandiikira geno sali musale kumusaba sente obujjanjabi bwange butambula bulungi emikwano egijja negindaba era ne bimu zizo nansasule nantegeeza nti gamba abantu era nga neyambisa omukisa guno nga ndi ku online medias okugamba abantu nti ye kenyini naŋŋamba ligeda ogamba abantu ne president Museveni yamuweereza obubaka namugamba bwewanaabaawo ekintu kyonna ekiremye oba mu bya ssente oba mu bya bujjanjabi amutegeeze obujjanjabi bwabufune nga bujja ku president Museveni so n'olwensonga eyo tewaliwo omuntu mulala yenna muzeeyi taamale mirundi actually n'essimu eyiye sinti yagikwata n'okuntumya ayina enkola yaffe gye tumanyi nze naye bwe tuba tunasobola okwemitinga n'okubaako bye twogera so olukyala lwange mu ddwaliro ekisooka lwabadde lwa buntu
Mbabu na chali da kumzei mteso kola anga alwadi. Mbika katako nga mkwano kwanga uwe banga yun. Hati tamari yu anja uro. Kwanga tituko mabukomi kubaba mkwano. Ye msaji yanji giza maulide. Yeah. So mwani HT wa. Elabu natu useyo na kule doku vila giro vya specifically. Jitegeza abantu. Neto sobala kutegeza abantu mwuzi ya abuli imbeno. Nato inayo ya de. Echila gantu mtuwa lilo wako zechi. Wabadeo. Wabadeo. Yiku kusituka kuchitanda na tula burungi na ye Tereza. Ni mkwata katambi inga ayogera. Elamu kasera katufu webina iti nga ninyo nebi gambo vya ngambi nja kubile kako. Mbiba kubaya badde dobozi toro na sali ya gade. Lida bikenga ya burwade zinenjo gire bigambi vya katambi inga buwakalabie. Mifana nyibiyadi vitono wa katambi. It is a video. It's not a still photo. Yeah. Elanga bukola interpretation. Si yaba di ya wansi wa chitanda yaba di direct nisubira nao usumlo kacheki inga kono okalaba. So nawe nisulonge yyo unyambi nyo kumbulira ntegeza abantu. Meita amale miruni jali. Kwa yanziza nyo eri abedwa liye chisubi okumu janjabo buchi. Mungi tuwe ya bazaba janjabi. Kubanga butula bakumbe ya jialimu luline kati jialimu. Mazima bako zomulimu muchi. Mnini. Jebio kusembayo kuogera kunsulonge yyo. Omuntu gwayogeddeko mu katambi nti yankubidde ekyo si kituufu. Ekyokubiri ne bwe yali badde ankubidde ne bwe yali badde ankubidde mba nnyo ekitiibwa ekigambo ky'omuntu gwe mpangadde naye zaani gwe sibeera naye nziyita abayo emirundi bwaba ngambye ku ngeri ki gye tulina okuddukanyamu ensonga za media kubanga nze naawe no neyakuza akatambi ako uli hatu sinze experience mbiya mauli hapsingila wala nyo mwewe songe waba ina instruction ija mpade nzengwe mkuba mkwano je atenga anyu waku mwanjo nyo mkwano je nzengwe tuwangaza azaba kumativya genja unenga nze mpanga dina ye kukuba antina hatu singe wakutegira so sinza kumutegira na muga manti ati chino nechino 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 lechisemba yo lechisemba yo lakukenda gata bibiri kubingi nyobi ya ngambi na furumiza ako vitono ichisela wikimaba chileta agisiza ebila la biya ngambi na vio na vio waba mkumidila kukula biya asu seo kwebio biwa akarabako ok nisebo ya ngambi omwa nono nti your aim okugenda mkudua lilo ekisubi was to make money ndelezo wikola bantu bangi nyonga we ambiso omukiso ogwo gw'okuba nti omuntu mulwadde n'okwata video kufunirako sente n'ekyobutwa specifically then tugatta nkute okay. I will address the matter of obutwa era nange njja kukola proposition yemu ku bintu by'ezimpulira kubanga tuwanga teni mzaita amale mirundi ya gamba bambu wero kutuwa mstate house mirundi ya tano wachuhuli la konti nze na liyunkola yo toko langa yo nina kwa form appointment yo na mstate house hiji alumiriza ngu mtu bambu wero kutuwa mpulida mwere nsonge yo ebigambe ebyo bigendiri wamu kugoba bantu kumurwadde walume kumulaba ekirala ebyo tebina nyo nyo nsa omuntu bw'agamba nti tukimanyi waliko ze vote nga mika nyini kamwa kwogera agamba bamuwako okutuwa mu state house nza siwulirangako nga President Museveni akola address ku butwa bwa Tamale Mirundi wewekyo ebyali mu state house byali byebyo na bino bitwali ng'ebyo ebigambo ekirala njagala kubuuza Muteso Kola nga gwe omuntu nga alwadde ki ekiba kimukwesa why would you hide the sick oba ekisooka ebyinza okuba enfaana naye privacy eddembe lye lyaki ly'okuba omulwadde omuntu bw'afuuka public figure nga mutwali gye Ssaabasajja Kabaka yekennyini ne lwasalawo yekweka bamugoberera tumunoonya once you become an issue of the, a national issue bufuka a person of interest na dala kumulinde guno nawe kenyini wabatu chasobla kwekwe kabama ulide na ya ato siche ekyo mzate ndi wanja ulo kumuzei tamale mirundi
video zizi nukolea ku online nukolea ku online yeah ebitufu njaga lo kutegeza mbiye nkugambi NTV nabade sinaba kuteka ku video ngabu ya ngambi biku atagana kubaga lo mkweka damulire ko sente mpulia balime kubulira abantu wajakolachi wajari ekigendi rwanebi yampisiza okusubula okulabikako byayogeddwa ebitono tuno byenkyasunsula kuba nange tewankubadde ng'ogamba nkole video nkira n'ensunsula yeah. Nga nziramu ekibuuzo ky'ogambye nti ze nkwata okutambya okufunirako omuntu ki sente bye yaŋŋambye mu video eyo nga bw'ogirabye nakozeeko kitundu bikwatagana kuba ayina olukujjukujju okumukweka boba musabireko sente nti muyi nnyo nga tebaagala kubuulira bantu mbeera mwali mbeera mwali n'olw'ensonga eyo kuyenga ye ebyo bya sente naye nawe okola ku internet ofuna sente meka mu video zetukola ba teri sente nawe okola ku internet kulo osobola okumanya nti omuntu wa postinga video specifically video actually ziragamu ebiwundu tezimonetizingibwa bwekiri video eziraga omuntu omulwadde video ezikola kibwe zityo eziraga emisaayi n'ebirala zo actually ne online yennyini tebalina tebasobola kugiteekako tebakuwaamu sente nti gwalaze omuntu era singa video yabadde egenderamu kufuna sente iyo video omuntu gyakola ng'eraga omuntu ali mu ssanyu nateraga yadde eddwaliro kubanga kwe tukolera kuno balina obusobozi obutegeera nti eno video ekirimu si kya bulijjo obusobozi babulina n'olw'ensonga eyo ekyo si kituufu bw'oyogerera munno nti banne bw'owa abantu omuntu alina abawagiza bali mu miliyoni ezisukka ettaano bw'owa apudeetinga abantu nti nno embeera ey'obulamu eri bw'eti si bulabe si bulabe omuntu waaba alwadde abantu out to know kati ali mu mbeera kikubanga ng'oggyeeko ekyokuba nti nno alina abaana alina ab'enganda alina n'abawagizi obuwagizi nga boosi ba famire ye abeetaaga okumanya muzeyita amalimi n'oni baatugamba mulwadde ali atya ta ekintu ekyo kirina kuva ku credible source n'ekisembayo wabadde era amawulire agayitingana agatali maki matuufu agazze gawandiikibwa nti yagobwa mu ddwaliro lino yagobwa mu ddwaliro liri that video was intended to show that eddwaliro ly'ekisuubi likoze nnyo era situation lijandolinze bulungi omulwadde ajja kuwona ali mu mbeera nki nungi so kye nkugambye ekyo kitukakatako nga bw'oba okola ne munno college nga muwangadde ate nga college eyo public figure update the public on how ali atya era gwenyininini neyakyogedde kijja kumuyamba kuba ensi bwetegeera nti nno omulwadde awo nensi eddaku nitakwekanga mulaba kasabasajja kabaka mukama waffe bamukweka ate abantu ne batandika okwekuliyetingirawo enki emboozi if people were updated about their king people would not be asking questions nze ng'omuntu ayize side effects ziva mu bintu by'okweka abalwadde sisobola kukkiriza ate close friend wange oba omuntu wange oba mukama wange mu by'emirimu gye tukola nga yeyanjigiriza amawulire okubula ku bawagizi be okubula si kintu kiki kirungi so ze nsonga ezo naddala ekyo ekyobutwa ekyo ekyobutwa ekyo njagala okutegeezaako nti muzeyita amale mirundi obulwadde bwe ayina low blood pressure ayina low blood pressure kati ekitera omutawanyamu ye pressure ye buli wekkirira wansi ennyo emutawanyamu era batera omuddusa mu ddwaliro era abasawo bagimanejinga naddawo ng'era mulundi guli ogwasembayo nakati era ajja kutereera so its not an issue of butwa its not an issue of what its an issue of low blood pressure abamu badde bagamba mwenge kakati eby'omwenge ebyo biraba ne mukyale waffe twayiisanga mu byalo omwengeriza n economic activity wakawulira bameka abalwalira abalwalira olw'okunywa sinamuwulirako oyo uganda is rated one of the countries ekyasinza okunywa omwenge mu nsi yo na tetusukka bifo bitaano ebisooka bonna mirundi yagunywa siyagunywa walala bo nga tebabatwala mu malwaliro ebyo bigambo bya bulimba kebera ku statistics z'ensi yonna ku bantu abakyasinza okunywa omwenge mu nsi yonna uganda ekwata kifo kyaki
Chakumanjo. Chakumanjo. Necho tebate kaoli nyanti chamali. Sita amali banna Uganda. Yeah. Chimpi chabwe. Nesi bebasinga munsi yonna. Necho uli ya kazu uli tezinyi ziva kwecho. Ebi abiyogira. Siye musawo. Yeah. O musawo ulindanga ripoti yomichi. Eyo musawo. Uyo musawo nekubuli yanti omuti ya wade chintu HT. Eyo mali si. Kwagala muntu kola speculation. Speculation kwe kutebeleza chintu nga. Kutebeleza chichi. Kutebeleza. Nefe nga wa muku bachari yomu wade. We ask the doctors why. Yomu wade wa fariata. Era mudianja bachi. Mm. Actually kutuwa lomu kisano ugenda kumu duwari lili ya chisubi. Duwari yolidi responsible nyo. Lida gane results zo musawo. Ne watabuza mwadde. This is displaying out. Nti yabadde bwati kati ali bwati nosobola okusomako kachati k'obujjanjabi mumanya nti omusana yabadde bwati waddako waliwo ati kwetagana kubuuza omulwadde nti owaayo oli otya osoma ali ku chati kubanga bwe batyo bwe bakola just for public consumption so bali responsible nnyo okutegeera ebyo by'omwenge malicious stories za byabufuzi za kwonoona ebitatera okukolebwa ng'omuntu mulwadde Nyesolo. Okay, sibu la wali kono media za Uganda. Ndiyo kutekele za abantu mwena nshuka katako fena okubele lao mikwano jafe. Todiranga mkwano vo, hafu mwaguzibunota mbele lao. Yeah. Na tela njogiru kubategeza kontino, emikutu jinejia emigata bantu. Niyo gaba information ino kubo bulimba. Nti ababe lako mbulimba bajono onye. Abantu na darabu lubazimba ekigambo ku muntu notavayo kulagama zima. Yeah. Fetulea nyo kugira ekintu nga chachi. Cha mazima situtu la kutu zao no gila. That's why you bring out videos kuchintikyo wa akili ya trokta sana katina dana bantu wakakalu kwa zisoguli imba entambi ya ntufu uwezi vayo baru mwanyonga bala vechitufu chizi kubanga mazima angaba idugwe chongira baru ayo ya na ya tofu limba kusasa sana kusupidi na ya mazima kwe gajja gakufuro wachi kwe dembe nila ambasaba mudea yeah. Katambi yako mwekali mkete gireze mulavi Oba mwabadde mu ekintu kyonna ekitalaga mbeera ya mulwadde namba kubiriza katambi ya kungabe naba kubiriza kyaba kyalina omukwano eri muzeyita amale mirundi mugere mu mulambuleko alina visitation hours alina n'abantu abakusunsula n'omubundira nti we wano n'omubuuzaako n'ofuluma n'ogenda kubanga obujjanjabi bw'ennaku zino Frank Gashumba yabagamba nti ennaku zino omuntu wabera mduwayo batekawo ne visitors book abagaga ebintu bazikyusa mbu olato kimanyi omuganga seba ava mu koma n'akebera mu kitabu emikwano emeka egyamulambuddeko n'atandika okukola ki okukola gala nabo era n'ekitabu wekiri osobola okutuuka waliro olandiika nti nze mukwano gwa gundi omulungi omulapu abantu batuvunaanira nti bitako omuntu omulungi omulala mirundi bwasimbu ajja kebera ali mu kitabo alabe mu kaseera kaakabi ani yambeererawo ekigambo ky'ensembeza ekyo nti kitukakatako okubeerera ku mikwano gyaffe naye ng'embeera ya tamali mirundi musabira asooke bulungi weeri yateredde amaanyi gatakyalina abasawo bakyakimanejinga bulungi nnyo era tubeebaza nnyo ak'ensusa omungi ogusembayo tibeebala nnyo eddwaliro ly'ekisuba abasajja balina n'obujjanjabi bulungi n'engeri gye beekwatamu balaba Lore nsonge yo, tewali nyo chiba wawaza matu, tewali chijaba wazazi matu yebio bigambo, bigambo, bichono tunira bijia kumala. Akatareke kayagambi akununya. Mbomulaba ko, gwenga gwe, anse ezo zifune kuye, nzisizi kola chi, nzisizi manikala kanka kabampita kanka kapio box Uganda Limited. Mbira mugwanga. Namuko ebintu bisiga ate n'ekirala Tamale Mirundi Junior is a young man is my student mwana mto mwana mto nyo tavunaanibwa nnyo tajibwako nnyo bujulizi muto nnyo bwe tuba tukola ebintu by'abantu abakulu wakati wa kanka kanye Tamale Mirundi senior bwe wali mukyalo muzeyi mutesokola tewawulyanga erinnya Tamale Mirundi nalwulira bulungi ingo kyabeera n'omukyali ekoloza lwaki asala okolagana ne kankaka ennyo ennyo okusinga abantu abamu kubaza akolagana n'abantu ab'enjawulo yaliko kusigisa ku mambo bado kuna radio n'agendako kusimba kugasimbagane ne simba n'agendako ku NBS n'ayawukana nabo agenze ku media nyingi ez'enjawulo nga baawukana bubi nnyo
niko tochitula mula wanga yika haka kawanga dena yegoza chanja uroji uwe mkwano wakati wuna uwele munda uwe ino chimanyanti abantu echidala tabaye mruli ya musajja chasuzo kweke ngera mu Uganda yona ya wakweke ngera ataso ya kukiriza ya doko vena kona inuzi vigambo vyo vimanyi ya ate ye mutamu muko wakitegu elanti notori kurudalwe ya temuku atagana atena nuko koze chigambo tizisiku sisinka na mbusi mkabuli ne mkuru ya mkabuli tebasobola kusisinka na ya babi tegeza ya kati kwa wana tu sisinka na muna kumumula bakuru na kumumula tutelo kukule mtu yetisajia chikuru ya mtunyumia mtutambula mtunyumize mbozi endala sosisobola te kulinda ngo msajja alwa denze ne nziroka ya chitu chikuru nyecho elabu yomu ya alinji gideko na akola anganzi okay, bwatu wabadde kanka ka Peter Emmanuel na nyini mkutu kwa Media Choice Uganda nageza kukuwa ntino tutamiza ensonga izibade zitingana kuwade watamale mirundi sini yanga yo ya genzeyo wali mbwa ilo ilia chisubi kwa ntino mulawa na ye gondi ya gambi ya kuzayo seo ebisanja wibili temuja muti isa tisa anita mongi she better resigns now. Iya tukati luaji tutegeza speaker wa parliament ya Uganda hey. Wabanga alemele duo kukububu kenuzi mugwanga menyumba jaa kubiriza nye ino kutuya amba fenga bantulabu jokubaji tuwasi ni kababaka alali inga yenti na ye mchise wabu kedi ya chiki lila bashara iya yeah. Nyumba ekola appropriations kuseme kemi gire keji gendo kuduka nyaguli ministry yeah. Ministry nituwa njangezo izi njigili za abana wa feba sume nebi obulamu mula gafu nebi tana abandu balikira ukweba kawansi yeah. Eze dembe liobu ntuo kuli njirira ni parliament jia kubiriza buweba mwaba asajia ngani mseve niyaba kuata mwabano onyanja uro kubulichimu ntino kuata kachiko akarwani nye dembe liobu ntu yeah. Agara bilioni nsambu guno gama ndimpako 20% nziiseo yeah. Zeno simbula ekampala no gende irwengo Noga baba ntu ntivana ya mubarike kastabwe vali ya mavali etela Oyo taba muntu kwetu etaga Yari vate akolanga Biden uamu Amerika. Biden msajja mguli vumi ya ufuzi ana msajja mkulu. People of Uganda should learn to respect their years yeah. They should learn to respect. Resigning does not mean that ogobedwa mbi ufuzi okulizaininga kabonero kachisajja chikulu bachikazi chikulu akalaga nti oli patriotic olumiriweki Egwanga wala we bikulumirizibwa tuche tuchatwachira bawano kulute Kenya Mugamba yenyigira mu kitta bantu yakkiriza nasimbibwa mu kaduuku ka ICC International Criminal Court ne yeyozaako ebintu ebyali bimwogerwako nedda n'afuuka president kati afuga Kenya yeah. Era wano mutambo yuzi zibadde mu Kenya omulaba addayo mu kanisa n'asaba ne bannabyabufuzi ba Uganda bagenda mu kanisa kuongera kusiga kanisa bisoto ibadze nabyo ku ngatto yeah. Norwecho ni wankubada ni tamungi agama nchia China iti sanja uchimanyi bulungi nze na musimye ebigambo vya yogedi ya gambie nchisichi rujo kulemila mbu yinza nchachina nyuma kuru kilingi ngonu power it was her statement yeah. Ni nja galo kumujukiza nchakoli na mgovernment ya wali mira kubu yinza yeah. She's the speaker of parliament of a president who has served for the last 30 and more years aleme kufuka na mpulira zibi atenga jayo gire nebisanyusa uro kubanti ayagala bamukubire mu ngalo mukaseera nga yera bidde principal government ye kwekola ki kwetambulira but however much government ina kuduka nye kintu nete kitegeza nti bana Uganda tebalina bwe bagala bintu bikole ki Uganda is demanding for her immediate resignation whether inayo tamu zimeka basekandi bali uo basa abanabi wafuza abagundi vubabade uo abani bona badukanyiza parliament Rebecca Kadaga ye mchalo muku masi ngukudukanya parliament yovurunji yeah. In times of fire ngomuligwa kamu guanga niyasoro kukukulachi ukukakanya so ukukakanya olaba na ye ya kiliza na agama nche visanja viwe deke bibiri na kiliza na alekera Jacob Oulanyah Jacob Oulanyah nasoro kule ye mbuyavambula mbuwe nsenu simfika nita mungu nafuno mkisa chabu gunjufu omuntu ngo inebi kufunani wukuda kebali nibasu noso kau kiri ya lingerinya echidala you must allow debate singanzo mkubi dengo mbuze vya yuge duwa kutamale mirundi
nenkuvuma buvumi nenkugamba nti a owaye nze ni wa kabi nnyo nali gambye omusajja ono tamanyi kutolovinga nsonga omuntu yenanga munabyafuzi omulungi tebamupimira mu kaseera waalira nkoko tupima obulungi bw'omuntu mu kaseera wasobodde okuvuunika ebizibu ebinene bibadde bikola ki awe bamanya nti omukazi ono laba yabuuka kino n'abuuka na kino wabula si kwekaza newe ensonga eyo tukiremerako nga bannayuganda nti sitwewala nnyo okuddukanya paalamenti erimu obunyazi paalamenti nga yeteekateeka emiteeko tewali kikolebwa mu ggwanga lino nga paalamenti tekirinaako tteeka okutukuba emiggo nga poliisi yetukuba paalamenti erina okuteeka etteeka ku ekyo era poliisi ekolera mu act nga yakolebwa paalamenti so kitegeeza n'okutukuba emiggo is part of paalamenti byetuteeseza ate poliisi ekolayika poliisi teyeekolera mateeka gaayo poliisi efuna etteeka mwekolera poliisi act neegijja mu paalamenti n'olwekyo bwe tulaba nga batukuba emiggo esente zibbirwa zigenda neweekwasa ate nze ekyenvumya bisiyaga nedda ebisiyaga byalimu ne mu bayibuli nti amongi siya bitandikawo kati ne katonda baalimu baamuvuna ne katonda bwe yayokya sodoma ne gomola be yalekawo baamuvunaana nti lwaki obookyezza mpulira n'olwekyo ebyo byakwekwasa sipiika anita amongi alemereddwa okuddukanya paalamenti okugijjamu obubbi sigamba nti alemereddwa bino ebirala tewali amuyinako obuzibu nga ye nga anita amongi akoze amasomero abantu bakweshoninga nze nsibikweshoninga bino byakoze amasomero kuba yali akola mu bbanka nze situnuulira nze nga kankaka situnuulira bwusoma histori y'omuntu situnuulira nyumba gye yazimbye a person who was working in centenary bank a person who has been a lecturer asobola okuba nga sente yazijja mu KIU gye yasomesanga oba okiraba so people don't demand that kati agagawadde ennyumba olwo bamukwatibwa ensaalwa nedda madamu oyo yali akola mu bank of uganda kyagamba omusaala gwe yagukubanga mu zaala nti no teyasobola kubako kyeyeekolera okujjako abantu beebuuza lwaki ebintu byonna bikoleddwa mu kaseera akaki akatini that is why nitamong should allow people to debate abantu badibetinge omumwe banajja okumanya nga bamwogerako ngaffe abakimanyi nti aa omukyala nitamong yagenda okujja mu byobufuzi newankubadde yasooka kugwa mirundi ebiri yasooka kugwa mirundi ebiri lwe bantu bakimanye nti ye wamma n'omuntu akoze mu banka emyaka 10 asobola okuzimba enki enyumba tatuga debate eyo agireke etambule wabeewo abantu bebakola ki bebategeera so sikulemesa abantu kukola debate eyo yensonga nti ffe paalamenti yonna tubayita babbi olw'ensonga nti alina okubatereeza abasanitizing abayiweko akazigo alemeseza debate eyo okuyitawo ayagala nnyo okuzannya loolo ya maama ey'omwana ow'eddalu yafunyisiza omuwala wa neiba olubuto osobola okulemesa okuga okusiba omwana wo olwolubuto naye neiba omwana neiba tekitegeeza nti olubuto teruukule era tumala netululaba netubuuza lwani nti lwoyo naye omwana we yamukweka n'olwekyo failure by Anita Among to manage corruption kyekyo kyetumubanja ye nga ye bwekirema nekituuka mu public netumubanja ateekewo all avenues bannayuganda mubasobola okuexpressingira entegera ya that's why banyiiga ne batuuka n'okwagala okuva ewaabwe baleke emirimu gyabwe baleke amasamba gaabwe bajje balage obutali buki mu mativu ku paalamenti so political solutions is not si kufunayo kapoemu awo katandika okukayimba buli woolaga kagwa yalayira ekiri muggulu bwekiri bwatuka olumwana we primary naye n'ayimba jampujampu ayirayikiiti nga tobyagala okitegeera tetugenda kukanyana buli kimungu omwana gwa primary alina okuta debate etambule ekirala nibwe guba gumusinga agende ave ku paalamenti ensi yagizimba okitegeera political solutions require in a democratic setup it requires the interest of the people to be listened to abantu balina okuwulirizibwa zezo foramus eziteekebwawo simanya biki biki kati of recent nabalabye bahostinga simanya paalamenti y'abaana abato abaana abato baze mu paalamenti balina sipiika badibetinga naye nga bwetunulira paalamenti y'abaana abato omutindo gwayo gusinga ogweyabakulu abaana badibetinga ensonga ogamba omwana tusaba gavumenti ekole kino naye paalamenti y'Anita Among ye sipiika gwe nakasooka okulaba ng'agamba MP nti you are speaking rubbish sekikubo natandika okwewozaako abyamugamba you speak whatever nonsense you are speaking is that really speaker wa paalamenti alina okwereserving n'ekitiibwa kye
kati singane sechikubo ya chimu dizanti don't tell me no sense iye yali uli dacha kuwa ya mugamba speak whatever nonsense sechikubo ni ye kumida mulevo ye nga MP na wa speaker we chichi echitiwa tulabi parliament nyingi musio nanga walu wana parliament izo naba ntuwe kube mwumi mu parliament nebe yola nesituli langa kuwa ntuwe nanga speaker wa parliament ati ya kulido kube mwumi mpozi ngeri afayo nchabibula mu mika ye reservinga as the peer egendo kugata parliament na daranga mwiyo mbagana na yate siye kukulida bigambo vili abusive kwa chitegera kwa alaba ko evisera vya Rebecca Kadaga nga yombagana uvisamu anonu principle mvisera vya government COVID ya gamba timuare sama tamafu ya gamba who is the nonsense who brought you whatever expired milk. So tu saba ntinegeri jako ndakutinze mu parliament yengo omuntu yoke nyini teba de munsa either ye dabulule wa parliament ya jamu kadeo muntebeza guli nina vimu hili ya waguru kadeo na tesezaba chara vivu kedia ni echo kubiliza parliament chila pikachi ganye nyesebo ok kwa mbuza ato kubango yogera kukona faba ona media Uganda na kudingana na umulundo kuna wakuzeko tuwa tina bani ishi yonayona enawela wu era bulungi, era baa.